Bino byogedde mu lukiiko olutegekeddwa mu kibangirizi kino mwe bategeereza nti kaabuyonjo mwe bakyamira nkyafu ng'ate yajjula dda nga bizimba munisipaali y'e Kira ng'ate ekozesebwa n'abatambuze. Bano mu kadde kano baagala baterewo kaabuyonjo empya kuba tebalaba musolo gwe basasula. Kiyite omusolo gwa sitiika aba kansozi babasoloozaako buli lukya. Kireka wagwerako ku Namboole tewaliwo lakulini ya lukale eno ekaddiye. Era tukizudde nti kolera tusuubira okuba nti ayinza okubaluka mukatogo awo Namboole ng'okkirira awo okulya palisi tukizudde nga ekyamazima tetutavaayo nga bakulembeze kolera ajja kubaluka. Tuzimba ettooyi ejja ku mulembe kuno mu munisipalite naye tuli basanyufu nti twawulidde pulezidenti alina ze yayisiza ng'ebikumi bisatu Kampala n'emirirwano. Twagala kuzinoonya naffe tuganyule ku ekyo. Gasta Mukasanga essentebe wa Namugongo Division ategeeza nga bwagenda okulaba ng'ayingira mu nsonga zino. Kaabuyonjo bweri, kaabuyonjo bweri era ffe twagizimba ng'ekyali Town Council. Era kati engeri population gyegezze, baagala okufuna kaabuyonjo eno. Ensonga eyo tugenda gyogerako. Kubanga tukyalina obuzibu wano, ky'ettaka lya leero. Naye wano abatukkiriza tujja kusala amagezi gonna. Olukiiko olwetabiddwako n'abyo byokwerinda okuva ku poliisi ekireka nga bakulembeddwamu atwala poliisi e Nicholas Muyonjo nga naye aliko by'ayogedde. Issue endala mbasaba Dakar Sports oba omanyi olina ekifo ky'omanyi nti kirimu ababbi nga oyinza okwesanga tetukimanyi, so mujje mutubuulire ebifo ebyo tubitereze nabyo bipatrolinge tutereze ekifo. Nze Mavini Museyeye ku Lwabukedde TV.